Olw'omukaaga oluwedde twatunulira ensonga za mukadde ne tuzimaliriza bulungi wali ku poliisi Kabalagala nga tuyambiddwako CID w'ekifo ekyo. Bwe twavaawo ne tutandika ensonga za mwami Sekandi Ssemambo Godfrey, omwami oyo w'abakyala abana n'abaana be abana be yaleeta mu programu Sitima y'Amaka ng'ayagala babakebera omusaayi azuule oba babe. Olunaku olwaleero tugenda kumaliriza ensonga za mwami Sekandi, ate bwe tumala tutandike n'ensonga empya ekwatagana ku mwami Sam. Mbaniriza nze Jenny Love Iron Lady tuli mu programu Sitima y'Amaka. Twamanya ate bye tutegedde kati mukitundu ekyokubiri tugenza okukomawo okukima ebyomusaayi nga tufunyeyo abasajja abalala babiri nabo bakayanira omu ku baana Sekandi be yajja nabo. Abaana bano bwe muli Nampewo, Kikomeko, Nabatte ne Esther Kang. According to the order from Indian hepatitis testing, molecular biological techniques are used to identify and predict certain high responsibility test sequences, term short, and repeat. Within the DNA molecules, these STRs occur within a specific segment of the DNA. Using PCR, 21 loci in case of male-female comparison, 23 loci in case of male-male comparison in the DNA. Sekandi Ssemambo Francis Godfrey were analyzed for sameness when compared with those of Nampewo Sumaya, Kikomeko Mike, Nabatte Nisha, or Esther Kang. On every analyzed locus of the STR system, there are two alleles, one from the mother and the other from the father. In case of a paternity, Sekandi Ssemambo Francis Godfrey, the alleged father, and any of the children, Nampewo Sumaya, Kikomeko Mike, Nabatte Nisha, and Esther Kang Morrison Timothy, must have a matching allele, and thus number of STRs in every analyzed locus. Kitandise, Nampewo Sumaya, in the present case, in 11 of the 21 analyzed locus of the STR systems, there were no common alleles between Sekandi Ssemambo Francis Godfrey and Nampewo Sumaya. Based on the 11 unmatching loci, Sekandi Ssemambo Godfrey can be excluded as the biological father of Nampewo Sumaya. Abaana bali bana, abasajja bali omu, naye kati ku mwana omu ko abaana kuliko abasajja basatu. Nampewo Sumaya yona ataze omwana omukulu Sumaya, mama we bamukubidde okukima ebyomusaayi nti bajje babeerewo nga tubasomera. Amasimu maama wa Sumaya mbu n'agaggyeko byendebawulye. Amasimu maama Sumaya yagaggyeko era ne ku baana abo abana Sumaya taliiyo. Azze naye ate oli mu kusooka bwe bali babaggyako omusaayi bamuleeta kyokka olwaleero mu kusoma ebyomusaayi Sumaya tazze. Bwe tubiza mu Luganda, consequently it is obviously impossible that Sekandi Ssemambo Francis Godfrey is the biological father of Nampewo Sumaya. Sekandi Ssemambo Francis Godfrey tabangako taata wa Nampewo Sumaya. Edaga atambula namubuuza butundu ekisooka ti naye ekyakutambuza ennyo kyali kimu nagamba yali anoonya wa olabi
twesabire buli omu ddiini ye naye ng'omwana asooka ye bwatyo bw'agenze naka Osumaiya sekandi mwami sekandi si yamuzaala katugende ku mwana owokubiri kikomeko Michael waali wano katwagala twabe ku taata ono gwe yafukamira n'abuuza ne mwami sekandi ku bombi ani azaala kikomeko Michael. And here it is. In the present case, in 8 of the 23 analyzed loci of the STR system, there were there were no common alleles between Sekandi Semambo Francis Godfrey and Chikomeko Michael. Wekituuka ku mwana w'emyaka 16 Chikomeko Michael mwami Sekandi Semambo Francis Godfrey sigwa omuzaala alinayo abalala 12 naye nga kwaba 12 kuliko abana waliwo abana be yali teyeekakasa kwaba abana sofa kalinaako ababiri si babe katwaba omwana owokusatu n'abatenisha si oyo ow'ensonga n'abatenisha ow'ensonga yono alina abataata basatu bonna bamukaayanira kubana abaana bana sofa ababiri si babe omwana owokusatu n'abatenisha ye akaayanirwa abataata basatu sekandi ne brother wono Ibrono yakiikiridde muganda wakayanira omwana ate ono amanyi basangi benno agambye waliyo n'owookusatu naye akayanira omwana oyo katulabe n'abatenisha ate ye kituufu sekandi yamuzaala oba si yamuzaala omwana n'abatenisha. It is so heartbreaking, it is so absurd ebintu ng'ebyo bibaawo naye bamaama newankubadde ng'abaami Yesu batusobya but it is incumbent upon you okuteeka abaana mu bika ebito kulekerawo okuzizika abaana mu bika ebitali byabwe bw'oba wagenda ebweru olubuto ne lujja nga lwomubuulire nti ono omwana si wuwo bw'aba akwagala ajja kuleka obeere naye era bw'aba takwagala era kutaka ojja kufuna akwagala kulekerawo okuriskinga obulamu bw'abaana bamwe because mwagala musanyusa abasajja ne musanze ekikulu. Okay, Anisha twamugyewo ku set because twamulabye ng'ate ye muto nnyo ono mulenzi abadde mukulukulu nalowooza nti being a man ajja kubeera strong ye Nisha temulabyeko lwa nsonga because of the editorial policy twasobodde okuba nga tumukalaga abaana basatu sekandi be yajja nabo wano yajja n'abaana bana sofa abaana basatu talinaako n'omu kyokka n'ono naye abakatukombano nabo bakayanira Nisha akati ate obagambye waliyo omusajja owo kati Nisha wabano oba wooli ataliwo kati awo kijja kuba nga kirekera bano nabo bakomewo mu program Sima y'Amaka demaze tukole independent DNA omwami oyo njagala mumunoonya DNA Nisha tulina Nisha mwana muwala alina okumanya ekika kyekituufu tugenda kukola DNA ya Nisha najja kuleeta brother we nja kubanga mbabulira finally Nisha twamufunya tatawo omutuufu katika tulabe wakajuti ali kitya. In the present case, in all 23 analyzed STR systems, a matching allele was detected between Sita Ngono Wamwita Issa Kange versus Timothy and Sekandi Semambo Francis. Finally, Sekandi bana afunyeyo akaana kafungu bambi akasembyeyo kekake era kale tezifudda naki kale kwe bityo bitambudde olunaku lwaleero abaana bana sekandi alinako omwana omu abaana basatu si babe wabula ate kwaba abasatu abatali babe kuliko bataata babiri abakyakayanirako omu tumugambe bamuleete ate tukikuzi. Ensonga z'omusaayi bwe zityo bwe zitambudde mwami sekandi bw'atyo abaana bana tusanze alinako omwana omu naye Kasai agambye kyokka kyalinayo abaana balala 12 newankubadde nga bano yabalabirira okuva dda nga bakyali mbuto za bamaama baabwe paka lwe bazaaliddwa kasita afunyemu akaana kamu bamaama nga bulijjo mbeera mbagamba mulekerawo okukola ebintu ebirumya emitima gy'abaana bammwe tukyalina omulamu ogwokubiri nammwe abaami nammwe mutuuleko wansi gwe ebyo ebintu by'okutambula bw'onoonya waaka gy'otambulira okunoonya waaka n'abaliyo b'onoonyamu waaka ate nabo banoonya ba waaka kakati gwe
it's better n'otuula n'otereeza oyo goloza tino talina waaka ne mubaako engeri gye mwesotinga. Tugenda kuba nga tuwumulamu bwe tudda ate tutunuulire ensonga za Uncle Sam nazo za musaayi. Twagala tulabe abalongo ba Uncle Sam oba ba mu kika eri ew'omugenzi Ssewankambo gye bakudde. Tovaawo nkomawo. Kulisaayo nnyo webale kubanga okyali nange katutandike ate ensonga za Uncle Sam Nalongo yennyini ye yajja mu program Sima y'Amaka ng'agamba nti abaana be abalongo ye bwe yabazaala yabawa mu famire y'omugenzi Ssewankambo era gye bakulidde. Abaana batuuse bakuze basusiza n'emyaka 2. Famire ya Samu evaayo egamba abaana baffe abaana babasojja abaana bakuze so pressure yamuyitirirako najja mu program Sima y'Amaka bw'ati bwe yatunyonyola. Mweje emyaka 20 omwami ono obadde tomuwuliza nga temwogera nga ali ku kyalo nga mweraba twebuuzaako ekyo naye ebyabaana nze nga sibimanyi. Naye Saalongo yavaako ku kyalo emyaka 8 ng'akolera eyo mu Ndeeba. Saalongo gwewawa abaana bwe nawa abaana kati bwe yakomawo ne balyoka bamugamba ebigambo ebyo nti abaana siki abaana sibaba. Olwani abimugamba? Waliwo mukwano gw'omu n'amugamba abaana babakayanira sibaba. Najja n'angamba abaana sibanga konzi wabijjeewo. Najja n'ambuulira kati waliwo olumu omwana yali mulwadde ne mukubira jangu munange omwana mulwadde n'abaana bonsibako nze sibanga. Tewali mukyala wa Saalongo ow'omumaka? Nali mukyala we ow'omumaka era okuzaala abalongo ne nnyingira awaka. Wasooka n'obeerawo ebbali? Nasooka ne mbeera nga nkolera eyo Bombo wala. Kaka lero nakomawo naye nga nagenda n'olubuto. Naye nga nakyeŋŋamba wabeeranga ng'oli mukyala wo ow'ebbali bwe wafuna abalongo n'akutongoza? Wakati waaliwo omukyala mbeera nzekka. Gwali obeerawe naye ng'abeerayo? Naye abeerayo naye nga mwekyalira? Kati wafuna abalongo nengenda awaka butere olwava mu ddwaliro nagenda wakaawo. Kankuzeko emabega katono abalongo nga babebi. Mama w'oyo omuvubuka yajja n'ankyalira yali Nalongo. Mama waani? W'oyo omwami akayanira kati abaana. Ye yaŋŋamba ekigambo ekyo n'abeerawo n'akebera abaana n'abakebera. Ekyavaamu n'agamba abantu ba kuno balina ebigambo bagambye bano abaana beewaffe. Naye nze siraba bano abaana si baffe. Ne mugamba ani akugambye? N'aŋŋamba waliwo awo mukyala Nagujja mukyala Mwanga yazze n'agamba mukyala w'oli nti abalongo babe. Anti kati kyembuuza kati obanga wamwagalako nga tonnafuna Saalongo ne mwekyawa ajja tokayanira abalongo? Awo sitegeera nze wajjukira kubeera naye awo sitegeerawo nange wantabula. Naye baba bannange olina okujjukirawo. Wantabula awo nange wantabula. Kaakati tugende mu maaso badde onyinyonola. Kaakati omwami n'agamba abaana babe. Amawulire bwe nagawulira Saalongo ye yagamba. Nyazaala oli yajja na oli nyazaala nga bawere yafa n'okufa dda. Naye yafa kubuulidde nti abaana bafaanana ewaabwe. Yaŋŋamba bano abaana abantu bakuno boogera bano abaana si baffe. Ye bw'atyo bwe yayogera. Maama woono omwami akayana kati. Era ne nkivaako ne nkyerabira kati emyaka bwe giyitawo agabiri bwe najja okugamba nti abaana babe. Saalongo abiŋŋamba nagenderawo mwero si. Ne muwaabira ne mugamba ono akayanira abaana bange nze simumanyi. Ne mbuuza ye waliriddawo abaana okulotuuka wano tubonyeebonye n'abaana bano ne tutawaana. Mukyala Edimasa yatuyamba ku baana kati gw'ovuddewa. Kati ono Saalongo gyali wabagaba taata waabwe abakuzizza yafa agenda kweza mwaka mu ttaka. Kati we byayongeredde otinkuuka. Kakati ne bwe twagenda mwero sinaganza abantu baŋŋamba mb'oli Saalongo. Nange ne ŋŋamba ndi Saalongo. Ne mugamba abantu tiye. Ne mugamba leeta sente tugende ku musaayi. Tisirina. Ebibanga ebisirika. Naye ng'eyo ku birabo gyanywera omwenge buli wamu abagamba abaana babe era ne Saalongo kyamuluma n'atuuka okwegaana abaana. Naye oluvannyuma Saalongo yafa abaana abeegaana. Yasooka n'abeegaana. Naye oluvannyuma n'agamba ono omusajja atutabula buki? Ayinza okuba atutabula butabuzi. Era n'agamba mutabani we Kato zimba awo enju nga sinnafa. Era n'azimba enju eri ku Koloprech tennabagoba.
kati bwafa Ssaalongo ate ne biddamu bupya aba famire eri bagamba abaana sibafe kati abaana nabo emirembe gibaweddeko babasanga mu kubo nti muli baana baffe biki ebifaanana bwe bityo abaana abantu bakulu bakuze naye mama gwe ojjukiramu mu kubalabalamu kyali kitya temanyi abaana basewankambo Ssaalongo basewankambo omugenzi mama kati singa ebyomusayi bijja nga boona nga bagenda ewaabwe nzikiriza bagende ewaabwe abaana bafune emirembe kubanga kati tebalina mirembe kubanga awo ndigamba nti ensobi yali yange naye nga nze okutegeera kwange n'okumanya kwange anti ono bw'aba abakaana baba kitegeeza leri wabeerera we kabambi bali bombi bakukyalira sijjukira kubeera bajjukira kubeera naye maama ono Naalongo kazaala baana mwali mweraba nga twerabako era twali tutudde ebbanga nga tweraba naye nga nawe omanyi ebyekivubuka byabeeranga bajja babakabatema maama oli Naalongo ajja n'agamba maama wange era naye Naalongo mwabazadde abaana endabye abaana bali abandi baabeeno maama manyi ye yali yeewulirawulira kasi muntu nnyo w'abantu maama nzaala namala n'agendayo teyaddayo wa munne muga nti oba bwekiti ne bwekiti neesiikira abaana bagenze bakula abaana bwe bakula olwo bamaama bwe bamala okwogera ebyo gwenga gwe wakolawo kiki kati nze ebyo maama abiŋŋamba maze n'okufuna omukyalo omulala nga nzadde abaana maama oli atali mami wange yennyini nga ŋŋamba nzaba abaana wadde ensi eyo yonna yonna eyogera mbu abo abaana basaamu abaana bazzukulu ba Ssengo koze nange maama mbikola ki mbiwulira maama oyo n'agamba naye gwe tolabira ddala ng'abo abaana beewaffe konze omusajja teyeesiba ku baana mukazi yakola ki yagaba abaana bwekiraba bwekityo balikola ki balijja era nsonga nebisigala nga bitambula olira welindako n'abatali ba famire mpozi nga bakitandise biseera bino ekyalo kyonna oyo omwana yalinga akola ku mirimu awo ng'avudde ku masomero kato ne bamulemesanga okukola bwe yakolanga nabo bamuyeeya oli mutabani wa Saamu nze seyitangako Ssaalongo naye nze ekyalo kyonna kimpita Ssaalongo olwaba abaana olina essanyu okuba nti abaana bano bandibanga babo oba nze babeera nga bange era kikubira mu ngalo okikubira mu ngalo wandyagadde babeere babo butereevu singa okusalawo kiba nti kisazeewo nti kyekyo ate oba oyinza okukisazaamu n'ogamba nti nno nedda oba tosobola kiga kakati maama njagala nno nga tetunagenda wala ngenda kuyita maama jje wano waliwo ebintu ebimu byaŋŋambye tebyaliwo ate gwogamba byaliwo okitegeera ebyate nga biwanvu nnyo anti nedda njagala wali badde omubuuza nti biki byagamba agamba tajjukira kubeera naawe mu biseera we yabeerera ne Ssaalongo kakati nze kyenazuula kuba nange mbuuza kati rawayo nze kyenazuula Naalongo agamba sibeera nko naye Naalongo agamba yabeera ne Nooli munnange naye kati ye nze kyenazuula nga nze mu bwongo bwange wadde nali ndi mu byakibubuka abantu kye batamanyi nti omuntu obeera n'omuntu n'ofuna olubuto then oba newayitawo ekiseera gwe n'obala nti nno kyenina okuzaaliramu naye nga ate nze nsuubira olubuto olw'abalongo oluyitako ku lw'omwana omu kibeerawo luyitako ku myezi 9 luyitako ne lugenda paka mwemezi luyitako anti ne lugendako paka mwemezi awo siyinza kikonfaminga nti no kibeerawo ekiti naye nga luyitako naye nga nze sina buzibu na Naalongo yabiwanvuya ati abiwanvuya era ye Naalongo yennyini agamba ne leero agambye wali nga tuze n'abakakiiko oyo mulaba yekyamani waffe waliwo omulala omwami omunene Ugais awo ayogere nagamba saamutajjangako wange kunsaba baana tamanjangako baana naye abantu bamazeeko abaana bange emirembe
nagamba lwaki togendanga kubanja baana omusajja abanja abaana omusajja abanja abaana be okujjako ng'obadde wange waka nonoba nogenda n'abaana ndiwaddemba okujja nekugamba mpa abaana bange naye ono tweyagala oba wabasuula musajja munna abakulizewulirayo nalongo yennyini akyogedde simubanjangako baana naye abantu bamaze ekyo nalibeera kubeera baali badde baŋŋambyeko nti abaana twabasanze ne tubagamba bwe tuti ndi wano n'abaana abalongo kato embeera gyayitamu temusanyusa ffenna tukitegeera ku egi kwali waya zisoose ne zimuvaako naye yajja kukakana mpola mpola babirye owulira otya wempulira sibitegeera tobitegeera bikwisiza bitya bino from the time wewabitegeera nti another family is claiming you byakatandika tebibaddeewo nnyo okay so okuva lwe byatandika oba lwe byatandise bize bikuyisa bitya mbadde nesikitwala nga kikulu nziku lwange watandika ddi obiwulira era wabiwulira otya sooka nembiwulirako nesitabifaako nesitabitwala nga nakikulu olwo obiwulira wa ku ssomero ku mawulire ku rediyo mu bantu okay then one day nali nva wakanga enja mu town ninya taxi abakazi bandi mabega nali nva mu salooni omanyi naawe omunankwata mu nviiri bwati mwaba abakazi nentunulayo naddamu nakwatamu nentunulayo naŋŋamba baalimu abakazi baali basatu naŋŋamba gwe nnyabo olijja ewa kitaawo nga afudde omo nhamukomako nhamumugamba oyo mwana tabimanyi nagamba wa babimanyi nambuuza gwe nnyabo yambuuza linnya ly'amapengula tomumanyi saabaddamu nensirika ne boogera nenjagala okuva mu takisi eŋŋuma nabo ate bali bajja mu tawuni ne boogera omu eyaliko omuddugavu n'abasitoopinga n'abagamba owaaye ne basirika ne badda ne ku byawe ne tujja paka mu tawuni wenatuukayo bwe batuuka bwe baviiramu ne bavaamu ne bagenda so ebigambo ebyo byakuyisa bitya bye bayogera mu takisi nenjira neŋŋamba maama nsanze abakazi mu takisi bankwata mu nviiri baŋŋamba mbo mpono ne tuligenda n'ewaabwe nga ne taata waffe afudde sibamanyi okoye bijja kuggwa so since then obadde owulira otya mu bulamu bwo since then nga sibiriiko nnyo ono babirye abadde atinyumiza experience ye gyayiseemu okubya ddala olugambo we lwatandika nti no bandibanga abafamire ya Saamu era Saamu ku kyalo bamuyita Salongo kato oli oti ndi bulungi ndi bubi oli bubi lwaki oli bubi kuba nswazibwa nze nali nsuubira nti ndijjako ku TV kubanga ndi presenter yaganye okola ku TV yes because I'm a comedian kitegeera kati oŋŋambe enkyankeere ŋŋende kuli bagambe oyo kyali mufu bamukayanira biki kale ebintu by'okuswazibwa ate ogwo si musango gwo nze manyi kitange Ssewankambwe yafa yeewummulira dda anti kati singa tukebera omusaayi nga toli wa Ssewankambwe olowooza kisoboka kisoboka tukirinde tulabe
katukirinde tulabe. So okuva lwe wawulira ebintu bino obadde bikuyisiza bitya? Bubi nnyo kubanze ku kyalo sibeerako naye bw'okomawo batandika kusonga mu mimwa. Okitegeera? Bw'oyogera ne maama agamba ki? Nze maama namubuuza era naŋŋamba ekituufu. Yagamba kituufu ki maama? Ssewankambwe ekitange omukyala yagaba omwana. Kitegeera? So gw'owulira yagala kusigala ng'oli wewa Ssewankambwe? Era gyendi era nkimanyi gyendi era ne tunaagendawo kyekyo. Kati naye singa ebyomusayi bikuwanatulayo ne bikuba eri ewa. Nabe ebintu bino biri bwe biti. Omuntu yenna asoobera mu kikaakyo ekitali kikyo oba olabawo challenges ezibaawo. Oba okitegeera? Naye gw'oli bulungi? Yeah, I feel good. Newankubadde sifa abayinawo ennyo naye. But you're fine. Yeah. Chairman ne vice we abakukyalo Bulindo ewali ensonga eno ey'abaana bano abalongo myaka 2 nga bali mu family endala paka ate kati bavuddeyo babasojja abantu bokukyalo babasojja nti muli beegindi abafamile yeeri nabo bavayo bagamba muli beegindi. Chairman abeera amanye ensonga z'abantu bokukyalo kye nga we zitambula ate Saamu mumulabi ali agamba abadde sajja kujja wano taba kuba chairman. Kama omusitudde otyo muliita wa? Tuli basanyufu nnyo ffe ng'ab'e Bulindo. Neebaza nnyo olunaku lwa leero Mukama akoze ekyamagero nate sokedde zijja mu bukulembeze bw'ekitundu kino. Teba ndi mukulu Saamu ndowooza akugambye taba chairman teyalikoze eki teyalize kubanga nange ndi mwana muzaali wa ku Bulindo. Kale ezo ensonga zino mbadde nziwulira nzimanyi konga omuntu bw'okola ki bw'obeera era Saamu ebbanga lyonna mubaddeko tugamba abaana bano babona naye tugende tuketukimuki mu musaayi tusalewo ne twagala n'okuyomba ne tukutuuka nakuba kyetaaga kuyomba naye mbadde njogerako nnango mugaa nti Katonda buli kimu kirina ekiseera kyaki kiseera kyakyo. Netuse mukulembeze nalongo yazze nansaba ekigambo kyekimu ne mugamba luli sibadde chairman naye kulongonako ssentebe yange yawa chairman nayise mukulu Saamu ne munoonya nenjogera naye nebaza Katonda nti nanzikiririzaamu okujja wano ku Bulindo nakamalako emyaka 8 kati. Gyonna gy'obadde ogamba gwa kaseera kati. Emyaka 8 naye ndi musajja muzimbi. Ne Saamu musajja muzimbi. Kati abazimbi b'abanemboozi ku site. Kati gye tubeera eyo tunyumya ebiboozibozi nga obitegeera. Wempulirira ebyo lwanga nti no Saalongo bamutwalako abalongo be. Bintu bwe biti. Ndi mu kibozi kya ku site. Kya ku site kitwala mirimu kitukozesa emirimu. Kati bwe najja mbeerabeera nnyo mu bantu ngenda okuwulira nga ekolinga kiyitamu nga kyogerwa. Era Nalongo yazze ku office n'atutegeezaako ensonga mutuufu twakirabye nga is long overdue kiveewo tulabe nno kiggwa naye nga nze nsaba yonna gye kinaba kigudde bajja kuba bawummudde omutima sayidi zombiri. Nze nga nze ndaba babiri afaananamu Saamu gwolaba kwe kulabako anti era kyoba ngambye nze nga nze gwolaba ekyo kankyesigalize okufaanana si Luganda era bagamba tayinza nga gye bali abantu bonna balina amaaso n'ennyindo bayinza okuba bafaanagana yogera naawe gwe nga gwe nti nange nze nga nze ndabanga mufaananamu oba ndabanga tamufaananamu. Nze ndaba tamufaanana. Tugenda kuba nga tuwumulamu bwe tudda twagala tulabe abalongo ba Uncle Saamu oba ba mu kika eri ew'omugenzi Ssewankambo gye bakudde tovaawo nkomawo.
nga tuvudde ku musaayi. Olunaku olwaleero lwe lunaku mulindwa, tugenda kubanga tutunuulira eby'omusaayi. Twagala kulaba nga tuvuddeyo nga bamaze obajjako omusaayi, twagala tulabe biki ebyava mu musaayi. Olugendo logenda ku musaayi bwe lutyo bwe lwatambula. Ku musaayi twavaayo kakati olunaku olwaleero lwe lunaku mulindwa, eby'omusaayi byakomyewo. Nindirira results. Wangi? Nindirira ki ekivaamu. Abaana bano singa eby'omusaayi bidda nga abaana bankosaamu. Ng'abatwala. Wangi? Ng'abatwala ng'asasula ez'abalera ng'atwala. Ng'asasula ani ez'abalera? Lwaki wabagabayo? Ate nze saamanya nti babe. Wangi? Nze saamanya nti babe. Nati ugambye mbu ng'asasula ez'abalera gy'oli ye yabagaba mu kika ekifu. Sigo babagabayo mu kika ekifu. Nze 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 ekyo kye mmanyi, kye nali mmanyi ku mutima gwange. Kitegeeze yeba accident. Ako Sam, eby'omusaayi singa bidda nga baana si baba abaana ba nnono bavaako n'abantu. Sisina buzi. Chairman ali wano. Chairman alina okutuuza olukiiko ku kyalo agamba abantu nti abaana si ba famire eyo. Si kyekyo? Kituufu nnyo. Kituufu nnyo ensonga lwaki tutambula nabo. Kubanga kyalo basiza okustressinga abaana nga babagamba babazaala eri. Abantu baatulonda nga tulina obwesigo. Ekirungi tutambuddeko ate ne jjajja waabwe naye wano waali. Kijja omufamire era ey'omukyala Naalongo jjajja. Kijja tuyamba tugenda kukolera wamu okulaba nti nno bantu tubatuuza bategeere nti Saamu oba abaana babo oba Basewanka omugenzi Sewankambu. Tujja kikola. Ono brother wa mugenzi Sewankambu. Jjajja wa ono muzukulu wo kati jjajja. Abaana singa tunabazula nti mwabagaba mu kika ekifu wenga jjajja ogenda kukolooza. Kanze sirina kyakukola kubanga omukazi yagaba abaana. Naalongo yagambye mbu Saamu yali luddawo ebbanga lyonna. Ati kati omukyala yewe yasalawo Naalongo n'amanya nti weyagenda we watuufu ngera naye bwagambye nti ye yali takimanyi oba kituufu oba si kituufu. Naye kakati tulindiridde biva muki mu musaayi kina bebinaasalawo. Vice Chair, abaana singa baddanga bafamire y'omugenzi Sewankambu, abantu b'ekyalo abamazeeko abaana bana emirembe mugenda bakola muki? Ekijja tuyambako okuba nti nno buli muntu yenna abadde abuusabuusa abaana nti nno Basaalongo Sewankambu Basaamu kigenda kubeera straight nga tumanyi ani y'omutuufu. Era tujja balungamya nga tubategeeza. Kyengamba mugenda kutuuza lukiiko olw'ekyalo mubabuulire nti abaana temuddamu bamalako mirembe. Kye tujja okukola nga era tumaze obeebuuzaako bo Naalongo oba ne Saamu bo bandyagadde tutegeeze batya abantu bano. Kye banakkaanya mu ntegeeza gye batutegeeze bano abantu babaggyeko basobole okumanya abaana bano be baani abatuufu. Kye tujja okugendera tujja babuuza batuule ekyekitabanyiga nga bo. Eby'omusaayi bino byatukoleddwa bannaffe aba MVN Clinical Laboratories nga bulijjo be bannaffe abatubeererawo mu kubanga bakebera omusaayi oba endagabutonde. Buli muntu nno n'amanyi obuzaale bwe nga main branch yaabwe esangibwa wano eno ku Nakasero Road opposite Multiplex Headquarters. Ku simu yaabwe 0707394545 Ewandege waggulu wali ku Nakasero Road opposite Multiplex Headquarters mu Kakaawo olutuukawo ojja kuba ng'osanga main branch y'abannaffe aba MVN Clinical Laboratories. Bw'okwata ku lugendo lw'Embarara balina Mbarara branch on plot 24 High Street, Standard Chartered Bank building. Ku 07508997 Gowembarara. Balina Gulu branch eri ku plot 11 Amos Obona Road next to St. Monica. So bakubya ku simu 07500636 Balina Arua nayo waliyo branch plot 11 Order Road Anyafio 0752739545 Balina Mbale branch plot 28 Nkokonjeru Terrace
ku 0750899713. Elira nayo balinayo branch on Police Road opposite Margarita Palace Hotel 07031239 so nga ne Jinja balinayo branch on Namasagali Drive 0750899750. Beba naffe aba MBN Clinical Laboratories ngabo bakafulu mukebera DNA oba endaga butonde. Mukadde kano abaana twakebera babiri. Abaana bano bombi balongo. Salongo, the original alleged father, yava mbulamu bw'ensi eno. Naye nga yagenda okufa ng'abaana bano baabamuwa era nga yabakuzizza okutuuka wano we bali. Wabula maama pressure genze muyitirirako abaana bakuze ng'abaana buli badda bamugamba muli beeri. Abaana famire ye ne wassaamu ono ntudde wano nga ab'emikwano n'eŋŋanda mu famire ya Saamu buli kadde bwe basanga abaana bano babasojja muli beewaluwaga muli beewassaamu muli beewassaamu. N'olwekyo olwaleero twagala tulabe ewa Saamu luli olulangira eby'omusaayi binaabasaza ne bibaza mu luli olulangira oba banaasigalayo mu lulyo luno olwaffe eno baluyita lw'abakopi. So mu famire eno ey'olulyo olukopi baade bayitibwa Nassali ne Sali. Oli Sali ono Nassali. Saamu agambye singa asanga ng'abaana babe olajja afuuka omumbejja Nakalema oli afuuke omulangira Ndawula. Twagala tulabe omulongo asooka Babirye Filista asala okufuuka omumbejja Nakalema oba asigalayo mu lulyo lw'abakopi olwa Nassali. In the present case, Babirye Filista Nassali. In all the 22 analyzed loci of the STR system, abaana singa tusanga nga basaamu awo nja kumanya nti nno byansobako. Ebyo bigambo bya Naalongo si byange, Naalongo yennyini yabiŋŋambye. Tukyali ku Babirye Filista Nassali, njagala tweyongereyo ate tulabe version y'Oluzungu eggwetya. In the present case, in all the 24 analyzed loci of the STR system, tunule eno nnyabo. Weefudde bize ku WhatsApp, n'obudde si wa WhatsApp. Gwe tunule eno naawe omulangira Ndawula tunule eno. A matching allele was detected between Babirye Filista Nassali and Luwaga Samuel Kigongo. Therefore, Luwaga Samuel Kigongo can be considered as the biological father of Nassali Filista Babirye. And by no means can he be excluded. Samuel bitegedde. Sitegedde bulungi awo. Okay. For the biostatistical analysis, allele frequencies which represent the average distribution of the African population were used. The calculation of the probability to be the father was performed according to the Elsen model. In other words, the probability of an error is 0.01%. Consequently, it is practically proved that Luwaga Samuel Kigongo is the biological father of Babirye Filista Nassali. Bwekituuka ku mwana Babirye Filista Nassali akulidde mu lulyo olukopi, eby'omusaayi bizudde nti kati Filista mumbejja asaze n'ayingira olulyo olulangira omumbejja Nakalema muwala wa Samuel Kigongo. Mbiwulidde. Byogerako ki? Siranya kyenja byongerako. Tosanyuse erabe gwala. Ki beautiful. Kiyina engalo ennungi kirabe kiwala kyo. Mulabye omwala. Mbalabye abaana. Anedda ssebo abalongo bayinza okuba nga baawula bataata. Kale owulira oti? Nothing. Wanji? I feel nothing. You feel nothing. Aren't you excited? I'm not. You're not excited? But you have nothing to do about it, Tata. I know. I know. So are you going to recognize him as your dad? Not now. Maybe later? I don't know. But you should, right? I don't think so. You will come around with time. Are you angry? I don't know.
Are you happy? I'm not. You're not happy. And you don't know whether you're angry and I'm just confused. Oh, you're confused. Yeah. Asubye kyempulira era sigala ki nga muzzukulu wange. Chairman. Wanje nnyo. Babiri awonye olulyo lwa mulwabako avudde agenze mbalangira. Naye ekirungi kyabyo nti nze sirina buzibu nga chairman. Oli Sam muzzukulu wange, oli mulamu wange. Nalongo mulamu wange. Mulamu wange muganda wa mukyala wange. Uyu mukyala wange. Mukyala wa kakati nze sirina buki. Naye ndoza kino ekitufu bwe kivaayo si kibi. Ekirungi nakyogera ne kululi nti yesenge badde nkoko ku muntu. Twalifunye eki? Yali waddewo okutya. Naye bantu kubaki? Muntu avudde wa muntu agenze waki? Olwekyo kyensaba nti babiri abeere mugumu agenze mu bantu avudde ate famire zombi z'amaanyi ene gyavudde ne gyakoze eki zonna ziri strong onzimanyi yesenga abadde naye zonna ziri strong agenze avudde awale nawe agenze walungi si wabi. Vice Chair. Wanje. Kale tetuganye ekituufu kifulumye naye maama going mu family empya at that age. Nze mu bino ebintu nsasira abaana kubanga bayita mu kigezo kya kati nga babiri yayisa bayita mu kigezo kya muzeyi ngafu muzeyi wa Sowankambo ngafodde trauma gye yayitamu yali ani yamusikira muzeyi Sowankambo waliwo ku baganda babamusikira nga sono badde nside nga ndowooza ne kati kye bayitamu kwanti ne wayita mu kiri ate kino kikulaga nti atata gyali ozineluli basiba bagiyita mafuvu kati ebyo bo benyina okusaasira bali ababiri bo bajja kwejjukanya gundi kati Saalongo Sam ne Naalongo we bamanyi kati ebyabwe byali naye kati bano bo bambi tebaaliyo mwayita mu trauma ey'okufiirwa gwe mwali mumanyi nti ye taata wammwe ne muyita mu mikolo gyonna egyaba mulekwa gye baabakozesa kutambuza ebigere kubasiba embugo ate nga yabonaabona nnyo okubakuza naye ng'oyo Saamu agamba mbu baana be waali naye Naalongo totutabula ssaawa eno kusuka wabagabayo eri kati Saamu yanditutte abaana b'otaamuwa. Saamu musajja mulogo kayaloze wanje teri balongo be bagaba mu kikka ne babasiba ne bakulirayo nga balamu naye oli omwana golabya ddala nti afaanana ono afaananayo ewa kale se tuganya ayinza okuba afaananayo naye nga Naalongo naye wali badde olabira ddala kati kyogamba muno Saamu yaloga eby'omusaayi waliwo olunaku luno yaŋŋamba wamukubira n'omugamba abaana babe n'ajaganya nnyo Chairman nankubira lindako Saamu ze nnyina ennamba yo Naalongo obadde otyo Chairman anjulire Chairman mbuzi enewe Naalongo ndowooza bambi nga bw'omanyi embeera gye tulimu ndowooza ayinza okuba nga akoze eki naye twali twebuuza ofunye kusiga naffe nga tubadde twebuuza nabanna bagamba nti yakyogera ng'agezaako okupreemptinga Naalongo kiri kitya bintu bigenda bitya mu maaso njasinga okumubuuza nothing much era namubuuza kibigenda mutya mu maaso omukyalo omuwuliza that's all nangati causes ne Saamu naye bambi nga nkubira mbuuza ebyanto biwuliza kwanza sina byempigazo tulinda mukyala Naalongo abirina amazima olwaleero batukaba musaayi gulimu enguzi sinakakasa nnyo kati owakanya bya musaayi ninga olinga abiwakanya oyongera kuteeka bbwa ku mitima gy'abaana bolwedde wabateekako ddebbwa kati sabateekako zisaamanya kati oba tewamanya then kkiriza nti nno bukusinze tewamanya naye leka kutandika kwegiragira kuwoza bitaliiyo ate wabadde otandise bulungi naye abwoyoza n'oyiwa mu ttaka kati Naalongo olowooza Saamu agenda kusasula ssente nga mmeka yamanyi zaalina ezikuza abaana naye abalina yabalera bamukuliza bukuliza buli lunaku gasiya Naalongo obusungu ng'olina bungi nnyo ku Saamu yaliwo tabeerangako safaari lwaki avaayo ng'abaana ba myaka 2 nti baana be tewabamuwa singa wamuwa abaana be n'abakuza maama we yajja n'akebera abaana n'agamba bano abaana si beewaffe abalongo tebakulira mu kika kitali kyabwe tekibangayo Naalongo
njogera amazima oli mukazi muganda Joan ndi mukazi muganda kibulirize abalongo bombi ne bakulira mu kika kitali kyabwe nga babasiba emikolo gyonna ne giggwa ezo babiyitaniye bakyogera batya mu Luganda superstitions z'abantu naye simanyi wenyinza nakibagamba mu Luganda ebintu by'Abaganda ebimu bye beekwasa naye gwona abisobola DNA is the reality wapi ekitegeera era nayo katugizudde nti erimu obuzibu nze sikyagikakasa nali manyi yentu onywa bunywi biwulidde ebya Naalongo obyogerako ki sinanyo kye nja byongerako kubanga ekifulumya kyafulumya tewaliwo kisobola kikiwusa gwange ayagala bya bwereere Saamu yandibanga yakoze eddoga abaana abo si babe. In all the 24 analyzed the loci of the STR system, Kato Ronald Sali and Luwaga Samuel Chigongo have a matching allowed. Bwe batyo Kato Ronald Sali wekimutuukako olunaku olwaleero nga bwe nabagambye nga tutandika nti wandibaawo ebikyuka mu bulamu either bw'abalongo oba mu bwa Saamu oba mu bwa Naalongo ng'era Saamu bwe yabagambye nti singa asangibwa nga wuwe ajja kufuuka omulangira ndawula era bwe kityo eby'omusaayi ne Kato Ronald Sali bimukasuse mu lulyo olulangira avudde mu lulyo olukopi n'olwekyo babirye I can positively confirm okusinziira ku by'omusaayi bye nnina wano nti babirye Philista Nasali ne Ronald Kato Sali baana ba Samuel Chigongo. Saamu ayagala mukwatagane nze siriiko ku by'okwatagana ne Saamu ate ono taata w'abaana kabeere eyakisidenti zezo z'owulira yakutomera alabika yankwata na bukwasi akola statement maaso g'abaana bo nti no wa Saamu yakwata ekituufu nze saamanya okubuulira amazima bati naye wabeera naye wali onywedde ekiro kye wali naye simanyi nakivumiitirizaako ne kinnema otegeera ensonga lwaki najja wano kati ekitegeeza wali obeera n'abangi omanyi waliwo ekintu ky'obeeraawo nga tokyagala n'okiryawo bane gulwaki wali olya natomera abaana kyensaba kimu abaana bo bansonyiwe naye eky'omukisa omulungi tibategedde wa we bagwa babiri aliwa abafamye y'omugenzi Ssewankambo njagala obbasaba bw'abanga omugenzi Ssewankambo yafa amanyi nti abaana bano babe n'okubawa n'abawa sirowooza nti yabawa kika kyonna yamuwaako kapiisi k'ettaka nze bwe mba nze nga nze akulya famire eyo Kato simuggyako wantu we baamuwa omuleka n'abeerawo kuba bambi azimbye akayumba ke wuuyo Kato omulaba mwana muto kate bw'okamuggyako it is kind of frustrating kubanga ensobi si ya Kato ensobi ya maama okiraba ensobi si ya baana n'olwekyo okujjako ng'ebintu bye babadde bakutte bya kika nnyo muli munda naye bwe kabaga it is just a piece of land azimbyewo kayumba nsaba abafamire mbeere bagagga mu mitima mukamulekere akasigaze kubanga naye ebbanga lyamaze mu famire eyo alina byakoze ng'omwana n'oba wamutuma kidomola ky'amazzi ku luzzi energy eyo gy'akozesa okuleetera amazzi mu famire it is worth compensating. Ebityo bwe bigenze bya Uncle Saamu ne Naalongo abaana ba Uncle Saamu bw'otunuulira nnyo omwana oyo babirye ekyamazima badde afaanana nnyo Saamu era lwakuba nti okufaanana si Luganda naye we byandize nga si wa Saamu kale twaligambye bwe bityo naye nga kibadde ekizibu nnyo obutakkiriza nti babirye si wa Saamu kuba amufaanana njala feesi mimwa bw'obeetegereze nnyo babadde bafaanagana
bwatyo olwaleero tetugenda kubanga tusukawo ensonga za Uncle Sam ne Nalongo bweso bezigenze abaana basaze eddiiro bavuddeyo mu lulyo olukopi bazze mu lulyo olulangira Sam yagambye dda abaana b'abatumya amanya ono amutumya Omumbejja Nakalema ono n'amutuma Omulangira Ndawula abaana si basanyufu naye munnange bwe bityo bwe bizze bamaama obudde bukyaliyo nammwe abakyatuddeyo nga mukyasirikidde abaana mubazizise mubika ebitali byabwe abakyala mulekere okuzizika abaana mubika ebitali byabwe I don't know simanyi oba kino ngenda kyogera mu lulimi kyoba lulimi kinaye sijja koowa kambagambe paka nammwe pressure we n'abayitirirako nga bwesukkiridde Nalongo najja wano mutwale abaana mubika byabwe ebituufu muleme kulumya mitima gy'abaana mbebaza nnyo mubaleddeyo kubanga mwekumire ku BBS Final program sima ya maka mwebale kujagala mwebale kujifuula kyeri ate nange mwebale kunfuula kyendi mbagala nnyo. Thank you so much for watching from all over banaye mutwagala abatulabira ku Facebook ku YouTube buli omu atulaba ate ne muteesa. Thank you so much mwebale nnyo ebiteeso byamwe tubiraba olumu biba bingi nnyo kyemba sibisoma naye nga mwebale kutwagala era tusiimira ddala mwebale natuwabula jwandero wano Tereza mu lero wano kino mwebale nnyo mwebale ddala mbagala nnyo nyini ddala. Take very good care of yourselves until next time. Auf Wiedersehen.